Munange ndi eno bayitayo nabingola ku lwe 40. Oli nabingola ku lwe 40. Ha. Naye mawulire nga gazuuse ne galaga nti oli mufere. Naye muzee ng'olina obuwongo. Kati ate gw'onoonyaako ki? Oba ndi mufere ndeka. Mzee ye lwaki tuwekwasa ku Yesu? Simu yange si muze najeeguli. Kubanga kati. Breaking news, ngawe muwulidde omuzeeyi avuddeyo atabuse. Tusobodde kubanga tumukubira amasimu, tukubiddeko ne gwe bagamba ayinza okubanga mutabani we mu maaso awo byonna ogenda kubanga ofuna ki kye twafunye olunaku leero. Nga bwe twabasuubiza buli kimu tugenda kubanga tukola kye bayita secret investigation era nga tusobodde kubanga tukikola era nga twabaleteddeyo details ezimu. Zimwandyagadde okubanga mumanya mu maaso awo genda kubanga mukola ki mu bimunyuko ngawe nkola yaffe akavidiyo mbadde nsaba kampereka like amenya kasotambula ku speed ya waggulu nnyo etukirawo bonna abandyagadde kumanya kweno information naleetera abaana mu WhatsApp group yanga omadde mumbuuza Wonder Boy kiri kitya omuzibe baako yakwatiddwa kwezi mufere era nga yafeze abantu bangi nnyo waliwo ne pastor gwe yafeze owennamasuba naye mulina maaso awo nga mukambwe mu era yasazeewo naye ayinza okumutwala ku ki ku poliisi. Kale katuyongereyo na maulide gaffe agaleero nga weli nkola yaffe anyongere bajjukiza Haji Miti walinyo kulombereddwa gwoyo nango leero ina ebizibu nambeeri awo sembayo 1515 inbox ku WhatsApp wajja kubanga akuyamba mwezi nsonga bibenga binkola kinga bitira ate gwe naye tagagende Canada namba zaba International Conference on Maternal Health awe balinyo kuyamba kugende Canada namba zabo ziri awo ku mukono gwange guno gwa left ndowooza gwe gwa left wa right ujja kugula baawo etandikane +1437 usoba inboxing nawone babiranga bakola kiba kukubira omuzeeyi lunaku olwaleero tumukubidde essimu ngawe mulabye awo kumakya muzeeyi nakwata essimu bulungi nnyo netandika okwogera nga manyi tugenda muwaki sente kozi kigambibwa kozi tugezezaako mu masimu agasukira ddala mu masimu ataano muzeeyi akyayinamu abantu abavayo ne bakola ki ne bamuweereza sente omuzeeyi oyo bambi takyakolagana na SB4 okitegeera ekintu ekyo munansonyiwako katono takyakolagana na SB4 omuwadde sente zo ozimuwadde ku lulwe oba munfuna omuzeeyi oyo wakyaliwo ojjuka information etambula information wetambula wepfin information wenate wevaayo information yono information omufu asinga edda otambula kati SB4 mabulire ge yasooka okukola ge gasinga otambula kozi gabalibwa mu views emitwalo giwera ataano osegeera tukadda mitwalo ataano abamanyiko nti omuzeeyi mufere batono nnyo tebaweeradde mitwalo meka 10 kati iyo chibakola chisaza zino SB4 ni timu yo bali kola che bayita sensitization basinga diba mbuzo lachi SB4 yemedu kumusajja lachi takola chita mleka bulesi alikola che bayita sensitization tino mzee wa wakubi akubye kululo osegere ekintu ekyo amalabyeko mzee yalina che bayita aina timu ye oyo mzee gwe mulaba naye na timu ye yewepo abantu bangambi Kusimu jina simi yo kuba mwende nga chigambi wa inabana amanyo kubala kabalo. Osege chovula ba chigambi wa mwani mine bintu vya timu waka. Chizibu nyo okukuba abantu abasuka. Chizibu nyo muntu omu. Okukuba abantu abatano. Either in mindset or physicality. Chizibu nyo. Osege de shintu echo. Kato yo msajja, aina timu ye mulima beganga. Chigambi wa noyo chairman ni gwe mwala vye. Osege ila. Wali inside information jenafunye. Oye chairman ni gwe mwala vye. Weyo mwende. Na ya nizo kubanga, aina momu kono. Osege ila. Ila chigambi wa kufawe ba mazo kutuwa kutege. Antino, ono mzei mubi, ono Ivan. Mzei mubi. Nono chairman, yale mbi ya jazeti yaze moko. Tada mutana bakuda mokuda. Osegeera ye muzeeyi okubeera muzibe ye muzibe atalimba kyo kituufu gego naye nga genda kubasuka okuplayingira video ya pastor engeri gye baferamu pastor male nkuletere ne information mala ku SB4 obiyeda video ko nengo no muzeeyi ye baba mubi nange nakiriza tena subscribinga akade ka jump personalize okateke them all so that latest updates zonna obirengo zifuna ki ozifuna mu bude Wonder Boy UG I sign out mwe omusujja gwa M2 gwe gutya ndabika okubogo sigulira nga konsose gunonya ku Google buli wa musigula banga ku kumbe mzee yo musujja gwe gwa muziba amaaso bananga obwedda ndyawo nempulire na kubananga nawulire na ku mzee story ye nenga baba muwe bintu ye bamuwe enteze na mamotoka
ga ndoza media mujirabye obubibwayo. Sb4 babadde bamaze omukuba ku ttaka mu just butikiti. Media is not nice one. Ekitimba kino si kyangu. Sb4 babadde bamaze omukuba wansi naye kunnange. Kumbe Mzee agamba M3. Mzee yono yali yatugamba. Gundi eno ye yamuziba ki amaaso bamusiba ne bamuwambako ebintu byonna ne tukaaba ennaku neetuluma abaana vidiyo ze nga bazitambuza batadde mu kali akadongo tuntulu akakadongo akalumu Muzeyi mukamwe Muzeyi muya wallahi kati sikyadda mukaabira kintu ku intaneti nze kati mbinyuse wamanzi jukira nina omuntu gwe natambulanga naye nga batuutuuka kuba masiikini b'omu kibuga nga bw'oba owaayo ssente ng'agamba nga mugamba tubawe nga ngamba abantu babi ebintu by'okuyamba bino oho maama Sb4 lekera awo okuyamba nga naawe weetaaga obuyambi bw'oyamba essente tozibawa kati ekyabaleeteddwa obuzibu n'oyo omusajja ssente butazituusa mugenda ano ne muyamba abantu essente temuzibawa ku bizibu by'abalala kwe mugaggawalidde Sb4 lekera awo okuyamba nga naawe weetaaga buyambi nzibe ebintu ebyo nabikulaakuladde ebyo ebya foundation ofuna yawo abantu ne weefuula mbw'obayamba mbwera obawa abayambi eri nga naawe ku ssente zaabwe kwolya kakati abayamba abayamba ng'ani kyo abantu bajja bavuma nnyo abantu bajja beekalizaamu waliwo ayinza okugamba muno tewamuwadde ssente nga okera ku faamu ye tebutaba na mirimo gitegeerekeka kyekiba tuttemu ebyo mu ba Sb4 omuntu alina woofiisi mwokeera toyina woolima nti olima mwanyi owooza nnyamba sibanayambye gundi yamba abafamire yo ebizibu abannayuganda bye balina siggwa agenda bimalawo wano gw'oyamba enkya ekyakwogerera bubi abantu beefuula Sb4 abantu beefuula people change ngo ja kuroza shaka nyambe ninga tena wiki nyini ulia kubuyambi hatenga nawe robo yambi ochabweta agira dada katika Uzu billahi mina shaitanu rajim, bismillahi rahmanu rahim, alhamdulillah rabbil alamin. Ze ajimiti, omusomi we kitabu, era omusomi we dua. Nkosa choto chino, choto chino kiba kita gomborola. Lwa alire ku choto kuno, kunyambira abantu bange. Buli muntu yenna alina ekizibu kye, ojja ku choto kino, n'osula akabani, ne nkusabira. Buli alina ekizibu naddala mu abali e Bulaaya, n'ompereza amannya. Ne ngasula mu choto kino, ne nkusembera dua, ne nkujjako ebizibu n'ebiba bikusumbuye. Walemererwa mirimu ki? Naddala mu abali e Bulaaya, abali mu nsi muno mu Uganda, abalemeddwa okufuna visa. Nantegeeza eri abaana adamu nkozesa nkofu ku kyoto kuno namala okusindika enkofu eyo negenda ebanja amabanja ge bakubanjiza gonna gwe yalema okufuna okuweebwa hajimiti nkozesa amazzi ku nnyanja kuno kumulengera ku mazzi wano hajimiti nga mwenyimidde olwaleero ngaokumansira abaana adamu bwompeereza ebiwandiiko byonna byo bompeereza ngaoli e Bulaaya mbikwata nembizinga ne muwandika kapapula nembisula mu nnyanja ne nsaba Allah gwe nsinza asumulule ebyo byeba bikulemeredde awaviza agifuna alemedde ofuna omusajja omulungi amufuna nsange bakunnamba 0752 87 15 15